genda olabeeri mu bakalangalo ewaba Eddy mezaya gwembulya aha gabayo makaki golengera eyo tunula babera mbusisira okimanyi nti nno eri bannanga wa kamera njagala tangaza tangaze waba Eddy mezaya kyovola Eddy mezaya bwe yatuuka e Kampala yafuuka kizibu bwe yatuuka e Sweden n'afuuka gundi poti. Kwagala nyo switi na mata Yuma bay, ay, guno mwaka ebikutte bite guno mwaka nebitala bite mya nebi yo nzima mtasulubada school headmaster make you wine straight out of Bahrain yo mwana mbakaka sena kuzomwezi nga 18 ngenda kuba 10 ewe Uganda tugenda kuwa tubasana kawe busika ku club 791 tuba bo muziki paka la sulubada school representing to the fullest fire dede chikino okay. Yeah, that's so. Yeah, Kaka, the church, you want to move by, Kakalaamu, can I not send the letter? No, sure. What were my father, Fang, got to sort of bassin, Berida? What were my father, Fakatolabo, Mana, Eke? Your fat, what was your better? Celebrating you. Katu celebrating, Gabu celebrating the Eke. Kati, Gwanda, and Jagarotuna, Malalo Gawam, Malalo Gawam, Magatia, Woveram, to no puna vibe. Nagawa Eke. Ono mwana atufuganga achali mulamu ne mukufa kwa achatufuka kubanga nyimba ze kati zafuka za fileze tukuba mu kufuna vibe huno ngaluimba kilo singo ha waliwo wanole agama ntino guni nakundi nga bamusika abayaye bamusika ne bamununa nuna rwimbo ru yeba achikule nyimba ze zaina amanya gali fani bali tatu chikole mu nawe Naka Kalaamu manyi music. Osegera. 7 years. Tuchikolemu. Ajaya. No. Let me tell you about Eke. Otyango omuntu eranze neunya family ya Mayanja Katonda yajiwa namala. Eraba na Uganda. Tetuina chetubanja Mayanja family. Yajiwa namala. Why? Look at this young man. Kumiaka 16 ayata andiso tukubendongo. Chovola ba katika singa wali twandoze wa miaka ana no yafuka stanga mwana muto ngalinga Michael Jacksoni osegera echanyumira oluyimbo olumulo yasemba yokuwa lwali lwa gospel agomu nkubunga bagamba yali alokose osegera rakati ekenze manyi ti atukwati dawe ebifo ali mukogerawo ne malaika simanyi Gabudieri Emmanueli waliyo malaika Emmanueli gwe yali omulokole kozivam nedda sibuvanga muneye kali sikwatanga bamalaika kala amanyaga bamalaika ago bwegatyo ali mukugamba Katonda kwaka kati Kakalaamu nze nesta genda mugulu eguru liba libo wa Katonda kati wabe eke yali tayogera nnyo eke alinga buza tulawo na asirika osegera kati Katonda afuna yo bugembe nafuna nawe toyogera Katonda inofuna yo bafe bakaye wisdom abamusanyisa kumacha akera ku breakfast abali ya breakfast ne mugamba God jaja God what a one. Usitekele chintu echi. Fetu gena kunyumiro nye guru kwe kaka. Si ono gena mguru. Luwachi sigenda. Haneda mbale mbuza uza. Na echi singo mkulu. Echi singo mkulu tulieno. Kalangalo. Wajirache malenya alo kugancho. Labi echalo cha kalango echizala wa sita. Aa! Echizala wa sita. Chine echalo. Mwaku mutala guri waliyo sito mulala. Lila. Kwa deka na kazi ndaro buwe. Nisagala. Echi chengendo kugela kunyino kubashua. Mumpuri nisenga ndiku TV sanyuka ndiku ku MD ya YouTube channel ndiku Uganda Byogere. Buli kitundu kiberako abekipali n'abomukisa. Ekitundu Kalangalo kyavaako famire ejo endala zigoberera. Otegedde kyavaako Mayanja famire ne bamala. Bebali ku mutala gwe. Kati okimanyi nti nno tugenze alinga buli omu alina okwekubisa ekifaananyi ne jjajja wa Kamilo ne jjajja wa jjajja ne anko. Tulina bakwata kifuba. Naye kakati ogera n'olaba oli omusajja oni Eddy Mnankani. Ono abeera Sweden. Batugambye obukeze ensozi satu olaba kiriye kibatugambye mabega walusozi luli kiriye kibira okiraba olaba tuli eno mailo bufukunya nenga tulengera emiti eche kibira kati mabira forest yagwao ova kwe che kibira nogweri tani wadde masanyalaze la tani wadde na rugudo rugenda yo chavula boyo musajja we yavene wawe mbalogo eri eyo olaba yayita opaka Kampala natukira ku radiator sasura nabera onakwe music wabagundi sebaduka nafuna ekisima nagende Burundi nagenda ngali fuje Sweden
Yagenanga muyimbi weyatugamba. Anti alimba mu abaana abato yagenanga lifuji abave Burundi. Gwegeno mulabe. Naye uliraka akafutuka ku kyalo kya bemeza. Tereka wewoka amukakoma ate waba mizaya bagai wano waba mizaya wano waba kamiliyoni. Wane waba kamiliyoni olaba ah tulina ku malalo wali olaba ya malalo agaliko pevazi. Gwegendo olabe tuli wano ku pevazi. Gendo olabe eri mu Kalangalo. E waba Eddy mezaya. Gwemburya aha. Gabayo makachi golengereyo. Tunura babe rambusi sira okimanyi tino eri banango wa kamera njaga tangaza tangaze waba Eddy mezaya chovola Eddy mezaya weyatuke Kampala yafuka kizibu weyatuke Sweden nafuka gundi poti tasobola kuva Sweden gwa poti eva mukifo yafuka poti gwalaba tangaza ofunya omukiso ogutu wako kuchira anti chenkugamba bulijatu wani karunji chakasoro kuveyo. Yena vaya tunuranga kami. Squirrel. Mbu Eddy. Mbumbera Sweden. Oma ya babere Sweden. Squirrel. Ah. Lava. Era singa te yari kamiliyoni zi family. Chile echaro singa President Museveni ya chegano kufa ku Uganda. Yani chiwa dava Congo. Na eno chili oke. Eno chili oke nepe oji wulira. Ne chidja labe chidja. Yesa. Yes. Nega chine chidja chimu. Chizi imbe kuberi gende wabu. Teni yona kasa la sura la Na yetu kakasiza nti jafubutuka. Tewu ajiji obadechi. Habo kuchalo bagambia tu ina ono mvubuka. Afana na kamiu. Kwa tulo bakumasimu gafe. Mbwabe yu. Netu bagamba yaani. Mbwani ono baina rinyari bamuita. Mbumezayo. Mezayo. Batu gambia habo kuchalo mbumuita mezayo. Mbweli. Teni nyumba. Mbwengo sembele dondi wala nyu. Kuri wala ati njagala kugamba abantu abamu bajjange Kampala ne bafuka kizibu Kakalaamu omanyanga je bavva kati abantu amba bagani de Kampala tasona tutwala wabo yiyo buka simanyi na jokwata nevane kati oyo musajja afuka pote Sweden tifo adewa chovola buli wabere Sweden agamba Sweden lye guru lyamanyi lye guru olaba muguno omwaka 2022 yotoraba yo mutigwa amasanyalaze ewa emeza bamisa mezayu olio muzeya gambi wa mezayu ewa ba mezayu mu 2022 tigwa amasanyalaze tabudo oloza mu 12 mwana bana bisimbayo akola ajja kuwabi kwasaga yagala ku ya ambassador mulamba Sweden kosi ngali mutana gwepana nayo laba ite kuwa manyi ambassador. President Museveni aine naku nebizibu. Alonza abanaku n'abali obubi. Tasola kulonda muntu ave amongere coach. Ngolaba bamutwaliriza. Katolonda muntu wekalangalo nga magere ya jangala du. Owakalangala kwa. Kwa tunulayo ndaba wali akawe ukaitirivu. Kwa anti laba yo. Chenkugambi akawe ukari wano kofiri nge. Ribizibu. Ribizibu. Baita yo vizibu family. Abantu basitaba liena atengo obereri. Kololo yenene. Ene chalo chona tuvuderi fatubu ze pake risi banyi zigoto. Baye wa. Nebatu gamba wa kamilioni mudeno. Eno. Ye wali omukisa. Kakalaamu na bagamba na mwabatu raba. Chalo kubera ko muntu famile nge ine omukisa. Endala ya bizibu. Chofala tubera ku chalo. Ngaruo famile ya balogo. Endala ya achi. Ya basabi. Famile ya bakamilioni olabi. Bafaza baze basabi. Bakoze batya. Twebuziza buziza ku bantu bekyalo bakamiliyoni balugo munange ne feno soro muri tuli defene tukoze genda waba emizayo simanyi mizayo genda yo lye fene ekyo kyalo emizimu ne misamba je gikikuma tovala uyava wano yagende Burundi byatuke Burundi nagenda ngale fuji kubanga abafanana tuteekate ko kufuna mizaya era jja ku challenge ngati awote waba ngako wabwe wabwe yewa. Batu gambi. Isima ya wadate me. Ata isima sose kumso ngiri. Ati kati isima musajja. Isima ya muzei wafu. Miaka agena munsambu. Ya manye biyaro biyaba antuwa babali miaka atani. Isima akugambi atowa kane. Kati waga kubuzo ono gundi. Kati onabimanye ilo unumwana mutu. Kati isima ya abimanye. Isima miaka kaka mwe tanu. Ye muzei woku chanu. Kaka mwe ndeye muzei woku chanu. Na ye kati lerofu nye wino mutufu. Wino mutufu. Wino Chenkugamba. Era wentusa aninga akaika mufuni. Kakati gwe. Osongeyo. Emizayu akongera nze nagamba nze nenkwato mwala ngayogero ngayagalo uyo mvubuka. Nsoka ne mbemboko. Kwanga bato antankura ntanaye. Okatonda akuje yo musozezo. Wo osuka wo ogenda Kongo. Ato osuka. Eri majani chani batu eri ku majani no gweli Kongo.
Yee, uwedechi. Gwe, tuwasoma kubayaring, fetuwa ita geography. Genda kusimu yoga, ambe where are we? Until the near place, place is Congo. Chovona meraba fana na Ale kasebo kaduka. Bai, kasebo wali kujia. Neda, anti no, na hiva na Uganda mbaburi. Gwembanga mwagala abantu mbaburi lize jebava. Hey, osoro okweti kwa musajja, nobo na wone miaka angansamu. Kati ono musajja omulabo yo emezayo. Gwafuno mwala tava waka. Yeye nyini, kubanga jiyavata sora kudayo. Na yeye mnyanyi miliza mchalu, chitachina. Anti lwansonga, yeye kari mwama kuru. Ne hali mwama kuru waje wafo ya asemba. Omayinti nosoro kudyo mwana nga abade ku Victorious. Nga yabade asemba, na agenda kumeya. Eye, wabaguni na wabakulembera. Kati ye Eddy mezayo. Otege deche mkugamba. Yes, sir. Hey, kakati mkugaiba sita kuchalo. Tuavuli deri sipanya zigoti. Baba itaye uwa. Nema ila atano. Ngaburi omagamba. Baba kamilion ni mugendebo emo. Watch the name. Elinya kamilion ni yetu tubanja. Yetu tubanja yetu ino kusasura. Mm. Toli epanki lako. Mm. Kati jakoli. Nzize Kampala kuba ambasada. Techakura wa the headline. Wa the mainstream. Ne YouTube tebachi kubako. Why? Because it was a joke. Ariechi. Bigerebu taba amu njala na kufuka poti Sweden. Taseguka. Yatuka ya mala. So kwa mpe wani? Ah, zebasivu. Uliza na wawaliza radio Simba. Mm. Chakabio jibe ilako. Mm. Lidi ya fe, zezimu zikasangu wawo. Mm. Zezimu ezitubele dewo ebangali ona up to now. Ilache mkola chakabi. Mm. Tuwa wanyo respective. Tuwa mkola chakabi. Miaka musambu. Tuliku AK-47, tuzo kumu, okugeza ako kujukira. Kujukira. Uruachoro za bantu wa ndiba mujukira? Chibaba wa mujukira. Hmm. Chisoka music industry. Yali mwana muto. Yafuka star kumiyake mito. Tu, ne family mwava. Music industry mjimanyi. Nti katunda bo. Eba blessing ilao. Hmm. Necho kubiri. AK yali msajia muntu mula munyo. Kuva kuba TV presenter, ba radio presenter, ba charibe. Yela tegero muntu eke. Wabira kona ye? Wabira kona ye banga. Mwali mkola china ye. Yela chichi ya kole chiri extra chula wa echa chita kilizika mbangali wabira na ye. Eke bangali na mula vila. Okusoki ya dalanti mazene Joseph banga. Kamilion? Ya. Mm. Nyaka minji. Mm. Eke yali asoma walibana bato. Musinga kwa vukuru. Mm. Atuga yantu mchali la kusomero. Yamale misomo je, niye gata kumuganda we. Kamilion. Ya, na ingira music industry. Muru jukiro limbalo ya tandikirako. Mm. Yali limbalo wa muganda we. Viadam remix. So, eko limbalo wa mfula ni rutula ganti dala. Chali ya jakuba wa dala music industry. Ila ya chitu ukiriza. Na fuka, echo chiyali. Mm. Ila chovula, that's why tumujukira nyonyo kuchintu chiyali yali. Miaka jemito. Yali... Yomu kubaliba kubana bato music industry bakabaka ba dancer. Nyaka lombuli ya koko na kule mwaliko na yomu show. Mutamde ne muganda we. Mm. Na kule chintu echintu echitakili zikika. Jasoro chukula muganda we. Echintu chesi juki lako eke. Nganzi. Mm. Echane unisapu tunao. Yali agenda shootinga video. Stiali na shuri. Yali agenda shootinga video. Na jana agamba mkuru wenti. Hey bloody. Paku ngate ungeni shootingi le mchi. Video. Mm. Ngato ye? Ngato ye nga kamire ngato ye liya kajijia ula yeyo. Nga ya bei ya kabili tana jamba lana mu. Kamiri nga je ulira ngato ya liya kabili nga zezimu ngato ziri Kenyo. Mm. Nga nemu Uganda. Teri uo. Mm-hmm. Najimua. Nama nga nemu omala. Mm. Ngato yo jiza. Kati yao wafu na misunderstand yao. Nga ubimanya abantu. Fete tulimalai kabantu. Nama uweleza na mga eke no ze ngato yangi. Na gamba. Sijiri na boya kala jichime. Chechintu echimu chesera vila. Tumala tuge bali damu. Bali kusimu. Kusimu. Tumala tuge na mugavana. Tusanga eke ya tudeda. Kaya saze eko. Mungato. Mungato ye njini yeyo. Gilano kugulua kuwa nisibuati ya limu kunje nyanyanyabuati. Hawe nakiriza eke ni nanti. Chechiru chesera vila. Ilane muganda we. Muganda ya musanga ya mugambati. Talina. Ya kiriza. Ya muganda tuwale ngatu. Te ya munga ya muna naganti katiyonu. Ngateja fuke chizibu na ajimulekera. Kira ni kamiri ya nini ya chintu ya choru muku interview. Hey. Ni mtuwe muku vya jukira. Nange chena jukira konti. Nali sisubi na teka sovolo kuhimi ya kumaguru gina mga. Mubiyo banja chino techiri. So,
ebintu ebyo mujjukirako naye nga teyali musajja mubi yali muntu mulamu nga mukakamu ngera ye muntu akubula naga kalema ekintu ekyo kibi ngera ye muntu asobola okubuusa naga blood bam so kitegeera so musajja oyo tetuligenda mwerabira naye ngenda gye yagendamu yali yantiisa nnyo atalwadde bakira bukezi nibaga nti kalema afudde gwobadde naye kintu ekyo kyanjawulo nnyo titwafunako mukisanganoga nti omuntu alwadde tumujjanjabe tumatidde so titulimu erabira omusajja oyo bwotuuka wano eno nolaba after 7 years olabanga eminji olabanga emitono bwotuulawa nolabanga ekkegalamidde wano essaawa zino nganzi ndabanga eminji ate nga mitini kwebaga nti wobeera eyo notanatuuka wano olawaza ekke yaffe emyaka 10 emabega era nange mbadde nzijanje balabalamu nga nabange era bangi obawulira nti ekaweza emyaka 9 ekaweza emyaka 10 naye siki kituufu naye kwegamba omala otuuka wano n'omanya nti emyaka mitini giti nojjukira na buli kimu memere buli kimu kangafe ababeerako naye kujjukira n'ebigambo bye kagamba kika yasinganga okukozesanga nga mwogera buladi era kuzanga kagambako mwana wa maama buladi era yakagambako yasinga yakaleeta n'engombe eyo yomu kubagireeta kujinyikiza era nga ne buladi wabeerawo ngera muyita mwana wa maama ngayekaga buladi so engombe ezo watageranga otya nti ekkanyize nti zivuddeko yasirikanga asambanga muli awo ng'omanyi nti waliwo ebitagenze bulungi ng'asirika sesinga ng'atambula n'akola ki n'agenda n'omanya nti nuyo akoze eki waliwolako nti eke yalwanyi ebbanga lyonna n'owulira kuba kati gwoli mu industry otambuliramu mwotambulira jalo mpeeyo omuntu yes yamputula gundi eke namunyiza nangu ng'ogyeko okuwamba engatto za mukuluwe ate teyamba yamuwa kwe yamuwa saye wamba yandize na wamba yamuwa agenda shootingiremu naye akakomo teyakaza kalema neyanziza neyanziza kakabinyo muganda wange anko jeze oli oti eyo webale kutuuka keno famire ya mayanja ogiyimiridde muno banga dene side zombi myaka mingi oyo omuntu wa munyumba famire bili myaka mingi tuli one love naye anko joseph webamma omusajja w'ekkaadi wawulira oti kubanga oli famire zonna era ye musajja yasooka okugamba nti lwaki kibadde kiti era nalwana nnyo okulaba nga muganda we bamuwakkaadi wekyagaana ekyo ne tukita naye kati essaawa zino tuli bakabi kwali akuba kale
kwaniriza.